Kiku Lifestyle mbeera okuba nkutuusaako buli kimu. Onaku lweggulo mwategedde ebyafulumye omukulu amanyikiddwa nga Frank Malingunu Gasumba. Omukulu oyo agenda akeera ku makya akola olugambo ku social media. Mubbalama amusindikidde miliyoni ya ssente ng'agamba nti ye si wakakadde kamu. Era yabadde alina ekirowoozo nti bbalama ssente zaamusindikidde zira ebikanga zaakumugulirira awagire President Museveni. Nayogera ebigambo nga 10,000 ku social media kuno n'amugamba bbalamu nze nasemba okwogera President Museveni mu 2011. Era bw'atyo n'atusuubiza ffe abadde bawoomerwa pooko n'abagamba nti abali b'embizi mwenna mukkirire ku Nicodemus ayinayo akakadde kammwe mugenda kulya embizi naye. Yagambye nti yesi walevo y'akakadde ate ekyokubiri ajja kuwagira Museveni kubanga omuntu w'omulembe guno tasobola kuwagira Museveni. Bw'atyo n'akwata ssente za munne eza bbalamu ze yabadde amuwadde n'asala wazikuliremu abantu embizi mbu ku Nicodemus kati simanyi oba yagiguze. Bw'atyo oluvannyuma bbalamu n'ebyamugudde mu matu yasobodde okuva n'ayanukula Gasumba. N'abatugamba nti bannange Gasumba aleme kulowooza nnabadde mugulirira. Gasumba bbeeyi yesi y'akakadde sinza kukwata miliyoni emu n'engimu ambu mugulirira. Bwe mba akugulira Gasumba manyi omuwendo gwa ssente gw'ensolo muwa. Bbalamu yagambye nti yawadde Gasumba ssente mutima omulungi kubanga Gasumba amaze ebbanga amusapootinga mu bivvulu bye byazze ng'akola. Agamba nti abadde ng'amuwa ssente z'amwale ziri omubukadde 10 abadde ng'ajazimuwa mu nfunda ez'enjawulo to make sure nga running emirimu gye. N'agamba nti mutima omulungi nga bbala bbaluga hali ateenyi n'asala waakwata emiliyoni agiwe mukwano gwe good hearted and willing alabike nti munanga amuwaako kulyako buli era kiyakozeemu ekyokulya banne embizi kyekyabadde kituufu so si Gasumba kyasobola okulowooza nti bbalamu yabadde amugulirira awagire President Museveni. Yagamba amanyi omuwendo gwa ssente omutuufu gwasobola okuwa Gasumba bw'aba yandimwagadde okuwagira President Museveni wabula ssente teyazimadde mutima mubi yamuwadde ssente ezo to make sure just alyako buli nega abagagga kwagalana ddala kati bbalamu bw'aba wa Gasumba muwa miliyoni gwe mukwano kulyako buli gwe mukwano gw'omuwa mmeka kale no anyway buli wabeera ku levo ye era buli omu ssente azigabira ku mutendera gw'abaaliko. Bbalamu aba wamune kakadde nawe osobola okuwa muno omutwalo oyinza oga emanguwadde y'ebiri hey ogenda onywemu kasoda era ababadde ku Nicodemus nga kasembizi yakakadde mwagiridde ng'eve w'omukulu Frank Gasumba nze wasemanuel